Program kasukali omulabi omulungi nkweyanzizza nnyo eyakatweyungako twogera ku nsonga lwaki abaami balemeddwa okusalawo okujja abaana b'abandi ku kameza abali ku Facebook oba katubulaba tweyanzizza nnyo tweyanzegese nga mida bakwebaziza bagambye omwaka guno olabika bulungi ni mwaka mpya mupya era nange nga mbagamba nti njokya kubanga mupya mulimu ebintu bingi n'emisomo gyonna gye ngenda okutega gyanjawulo okujja baali balabi mpya tugenda kulaga ebintu ebimu ebisinga obungi bita obufumbu kati ngaabo abaliyo abeefumbiza ebyo byo tugenda bigamba tubikyawo naye era senga oba mutufuddeko nnyo tetuvudde nnyo ku mulamwa naye kyendowooza nti oba abakyala mutufuddeko nnyo n'ogamba tambula ne gundi ibeera n'enkumbi ibeera ne ABCD nemba abaami mubabuwali agamba omusenga omutuufu bw'omusangangana agamba tambula n'enkumbi mukyawe kubanga ne boys quarters baita boys quarters zili girls quarter eze nyumba zizimbwe mabali za abawala si za abalenzi kuba abalenzi bwatuko kuwasaina gyalaga abawala bebagamba ti agenze n'omwami mukimu kyoyogedde ekitugaana okuyingiza emigugu mu mayumba g'abazadde baffe ekyekintu kimu nkumbi ne bagamba soko ziteeka eri mu mabali obwe wa mukwano gwo kati bamala omubuulira kyayina ozikola n'olyoka otembeza omugugu n'olwekyo tekiri nti abalenzi tubafuddeko oba abawala naye abaana abawala mwanguyiriza nnyo abasajja ngate si mikwano gyammwe sijagala oba buli omusajja aba mukwano gwo ngaokoze ky'oyagala wangi ya nze ndudde mu kino ekintu nti senga nti omusajja bwemuga nti nze kino kye ŋŋenda okukola ajja kunjagalirayo gye ndi kati gwe bw'otuuka gwe kyebakola abawala ye yesula n'agende w'omusajja w'asula yalina omuwa emmere kyokka bw'ajja banyumyemu ngaaga tetujja kunyumya alabanga ekyo bw'akikola kijjamu yaba bagende eka bwamugamba togenda mu tawuni nga ganja genda alabanga bw'akikola kijjamu yaba bagende eka nze kyamida nga senga w'abaana omutendeke ngamba ti buli aliyo guno omwaka bbiri ebiri eyeefumbiza jangwe wange tulabe ekyabulamu bwe malo kiraba odde waka bw'aba ye mutuufu akunone bw'anaaba si mutuufu tufune omulala akutwale kazi enkulu nezaana zazo zidde ewaabwe ati n'abazadde temubagoba nedda abawala bayitiriza bakisusa abawala bakisusa omanyi ekisinga okukalubiza singa bw'okyogera wano omuntu akiraba nga kikola nga kyangu naye bwe mba nzizeeyoko kati nkubamu akafaananyi nga Solomon Luva waali awo oba Mark atandise mutandise okweyagala nti mukweyagala wano tubeera na tudeti nga tukola bikibikibiki nti ne mugenda mu ziroogi ne ziggwayo ne mugenda mu ziwoteri ne muzimalayo buli kifo n'okitambula beegiriisa ndi kumpi mu lunaku yandiyagadde emirundi gy'ayagala kakitegeeza muzitambudde mu myezi ne ziggwayo natuuka akaseera ng'alaba mu myezi mukaaga bingi ebituukiddwako tenalabanga ebbakwegamba akyayagala natuuka n'agamba manyi wandizeeke wange n'okyala nwandizeeke wange ebyangungu n'obikola ng'okwala obuliri kale n'okola ebyangungu ngaomufumbawo kakyayi akyayi n'oba nga tonnatandika kumufumba n'otambula n'ogenda mulina ate ngaokugamba naye ggwe onooba mukazi ki atasobodde okumbugumiza kutuzo otwokunaaba onooba mukazi ki atasobodde okukola ekintu bwe kiti kati ne tutuuka kaseera ne tubanga tuyina embeera gye tuyitamu aye ati ffe tulina obuzibu nti bakompeyaringa senga n'agamba gundi yakolanga bw'ati waliwo n'okubeera nga badde akuyambako ku rent n'agamba ni kaseera nasobola sasula nnyumba bbi nze kankubuulire nze Diana ondaba wano bwondaba bw'oba ng'oli mu bufumbo bw'ekikula bwe kityo nga bw'olimu era omusajja mbwe akulaga nti akwagala nnyo nomweno bbiri ebiri jangu ewange otegeke ebintu bino byonna obitunde biggweewo odde wali ewange twerinnyeko ebigere bw'aliba akwagala gyakunono oddemu okola emirimu gyo ng'oli singo toyina akuvuganya toyina akugaana bannange kambabuulire nze Hamida obutafaanaganako n'abantu abalala bonna nze sitendeko bwamalaaya siteka kuwa malaya tafali teri muwala akirizi wagenda kwegadanga na mulenzi nga famire yote sazeewo kyekitubonya bonya wano ewaffe ate senga nti batugamba ne bamberera babakoowa muddira amatu gammwe ne mugawa abagajambuzi singa nnyabo oyogera nankima osobola okusaawa ku miti egiriwa enkima eyinza okukkiriza nti gumu gusale gugwe
Erejja kugamba nti emiti girina okubeerawo ebinazi bibeerewo ebiki bibeerewo nga yo kyesalawo yenkima ye nannyini miti era yerya n'emiyembe. Mwe mugenda ne muddira emboozi ne mutula mu bagajja mbuzi abo abasajja bamanyiira. Bw'okkiriza okumanyira bakumanyira ate gw'oba w'amatu. Owulira emboozi zembeerera yankoba kubaaliranye n'embeerera. Zewalowooza nti olimbeerera mbalina era mbaganye bakozesa naye sinalabayo omusajja agaana bajja ne babanoona nakati w'enviridde. Ewaka muguno omwaka omupya mbalese waka mbalina kubajjukira mwaka guno gwe gusookedde ddala mu January muno ntandise okutuuza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abaana abato abazadde baleesedde abaana naye era senga naye bino ogamba nti osigadde mu bufumbo mukwano keeza ogende mu bufumbo obeere ng'oyoza ebintu bw'oyiga musajja temu nsi wano mu Buganda tekiriyo mu Uganda yonna so mu Uganda yonna fwe tukuyivojja n'otulaga omusajja ne tumutulanga ono omwana akwata kamera ti naye ng'alabika bw'ati nga tetugiriza ne n'ofunayo mukwano gwo ne bw'ataba wa kikaakyo naye nga muntu mukulu so toleeta muwala munaana atwala bbaawo ereeta omuntu omukulu akulabira n'agamba nti kati kyetuba tukola ekiddako nti ajje kubanga kamba buliemu abawala abeesitula ne bw'otagenda wa maama wo nga maama wo aliko omuntu omukulu yenna gw'ofuna wano mu Kampala wetuli osobola okugendawo n'olagawo omusajja era n'akubanjira bbaawo omutwala gye bakwanjula buli lwe weetwalewo omusajja toba tokyalina kapasi emuga nti tugende banyanjule tugende enkyale nga gw'owayite ewammwe kati otona ataliwoate tukulembeze omukolo guno twandikulembeza emikolo oba tugireke tufumbe si mikolo okukyala abazadde b'okutegeera nti ogenze ne John nti omwami bamumanyi yegundi ne bw'oba ofunye obuzibu badukira wa John ne bw'oba obamanyi nti obadde okola obusente butono ne John ayongerako kyekisinga obukulu teri muzadde ayagala emikolo gitutawaanya nanti era bwe tuba kaka ogenda okulaba nga gamba nzija kusawa envanyuma olaba kifaananyi kusawa oluvannyuma katolanze nange kati nina mutabani wange yabadde nga twali twagala kwanjula ndi tugenza okumaliriza mu January muno agenda kuwasa nze sifuddeeyo ekinaabaawo kijja kubaawo mwekasa nayita mmwe ne muteekako ne mmanya nti nina keza waba afumbulwa nja kuteekako mmwe mwenna ŋŋenda bayita mmwe beŋŋenda okuyita guno omwaka mutuule wali mumpeeyo kye mumpadde kolo omukolo gw'oli tulinde gugwo temukola mikolo minene mufanye abawala balwanira nnyo okusanyusa abantu nga ye tali musanyufu kintu ekyo abasajja katika nkunyumiza omusajja mutiitiizi mwe lwakuba mubalaba nga basajja enjawulo eriwo nti bo tebasoma naye kati ennaku zino tutandise obubasomesa omusajja bw'oyomba ennyo takwagala bw'obeera siriyasi ennyo n'omuzimba bino bye muwoza tumuzimba takwagalaesente tuziteeke mu nnyumba tuzimbe takwagala omusajja ayagala mukazi awulira by'ategeera oba gw'olaba byakiralu oba mugenze munywedde obukadde kkumi bunywe oyo omusajja gw'awulira kibanga n'omukazi omukazi gw'otawadde talina matu mukazi awulira kyomuwadde awo kayogera oyogedde omukazi awulira kyomuwadde kati abaami balina abakazi owe wange wamputu ne bw'atandika omuwa n'amuwera ne bazadde be abazadde beekukuma ne bajja mu nkukutu ne babuulirira omwana waabwe olwekyo kye bafuna mu muko kakati n'abako bagamba abakazi tebawulira naye tebabawa so bagaba abasajja bagabira abakazi ate n'ekirala abakazi mujja akajanja mitu y'abasajja pulaani gy'olina ennungi gwe gyekolere ng'oli awo ne mubayitirizako akajanja ne babakuwa tuzimbe guno omwaka ate nezizimba bwakubuuza olinawabikola te namuwana amagezi agagulaawo okokola obaamu kubanga ekikolwa kiri ekyobufumbo ge magezi kya bwongo buli mukazi abaddewo ng'omwami agaggawala abaami mbabuulira ekituufu abaddewo mu byonna kuba yeyakuwa obwongo bukola ebyo naye ekyongerezebwako n'ofuuka nga looya ekyabawala mukimale naye era senga gadi gye tuli mwaka omupya simanyi bwe mba nkireeta tulina bano abaami sijja gamba bakulu ne baami abo abaliko waggulu ngako ofukosa akusingako ku myaka ng'alina n'amaka ge ayinayo n'abakyala be nga basatu n'afunayo hafiwengaono n'agamba kati nagaa ninayo mukyala naye njagala obeere girlfriend wange bw'obeera girlfriend we takukkiriza ate gwe okufuna mwami mulala aba ayagala obeeraawo tofuna lubuto tubasanga ku nnyonyi abo tubasanga nnyo ku nnyonyi
bebagenda kunyonyirwa afuna olubuto lwa mukyawa naye gusingira abawala batulaba mu kasukaali abatalabye abazadde mulabye abazadde abatalabye basenga babaana mulabye muzeeyo message senga amida abagamba ekintu kimu okusalawo salawo olwaleero omusajja wati yatuuka wammwe bajje bakuzaala oba ku lubalaza oba ku lujja muviire ddayo wammwe abazadde bo babe basanyufu bayiye Ovude ku university. Katovude ku university ojivude ku university Makerere oliwa. Ntuzaye wakamka boys quarter. Eh uyu azeye kwati wali muzadde abanja babera abamama bayiya. Nere seka kati abamituna abafuna D. Rasonga tibo twa tuvude waneno dana amazo kusoma. Aba agenda kutandika kola. Atambuze zamido okufumbura namala kubera nga ndi mu town ntayaya. Tuzeyo mulamwa. Tibatata baba anane banyina baba wala mutulaba mutandiko kunonyeza banyina abasajja ababa wasamwe je mukwano je muina kuno omulembe senga nga buli omuyeyagaliza nti obwaro bachala babere waka ngoli ali wakesawe eno nenga olusa linge yetamiddwa mu mbera neje atanategera ali mu mbera je atamanya iyo kukowa mbera iyo kukowa nenga oluso mwami ya mukoyezo bolusi iyo koyeza waluwa abami bye bakola ebigoba abakyalo obammaka ebikolwa ngakugoba nakikolwa omukyalo okumanya nti omusajja alinga asalawo ngaakugoba indicators cheze zandikulaze n'omanya nti ono omusajja wallahi akugoba indicator esookera ddala abasajja gye bakola akuyita n'akuteeka mu luumu naga ngenda kusinkana ku paalo n'atajja ogenda okutuuka musawa nyaze mwalaganye ng'essimu ye teriiko nagamba funawe ebyokulya n'okunywa bweziwera musanvu na zake simu ngatachi asobola kujja nagamba de mu gym otasobola kuwakanya ekyo ne kiggwa ekirala namanya nti omwesibyeko nakummemmere na buli kintu kyonna awakanga tukaka kyonna yakusasula fizi w'abaana kasasula masanyalaze kasasula ki ne bagamba tugenda kyovala nti wano mu bufumbo obutuufu olaba ebintu byenkola ewaka ti omuntu bwakula aba akuze asomwala akona akagere tugamba akuze kyovula tutemateme ebiti n'ebibala ne tufumba mu kibaafu ne tumubikamu nga steam n'abeera mu muli kyempita ekyogo kyange kyemumanyi ensi eno n'ekugjako nnyo omutima omugumu ogwo gubatunuliza omuwala avubuka kuba buli muwala avubuka aliko abalabe be nga bataano abamutambulirako batamanyi nakumanya era talina kye yabakola wabulaki yabakola lyebbeere lyayina yesikini gyayina ekabina kasitudde yendabika gyayina abo ne baba balabe be ne mubaamu n'abalabe b'omuwala abamudibya bano baliita mikwano gye batambula nabo yakusalirawo nti kino tokikola gwebadde ogenda kola ddala nakeza nanga tokikola tomukubira simu amala n'amukubira naga okuwasa ddayana bannange waki batunonyeeyoomulala weekooya naye nga gwobukeza gw'obeera naye Yakumanyi yakubega gano okubira omulenzi ate bwamaana amugamba kati bw'obanga obadde ofunye omusajja wo gw'oyagala ng'omusajja tonnamujjulira kyakulya n'ekimu teri musajja abeera mu kalubu bw'akulekamu bw'ogenda n'ojja ne olaba n'aba baleese ewange zenyina abaana abeewala kabaaleeyo wa nkiikiridde abazadde bangi bayizawe omwana muga nti omuko muleeti bw'amuleeta kati zaamidde olunsiibula nze ngenda ekabaale ne mbannyonnyola abo abantu abali mu west eno wansi bakambwe bazibu tayagala kutukwatagana na mwana we kuba nze mbalimu kati nze ngenda ne nnyinyonnyola ti omwana ali bw'ati ne bw'ati sina kindi oluusi nga n'omuwala mulaba n'olubuto ne muga tugenda kukola tebaatuteme obukambwe bw'abazadde kuba balina bye bataagala ne tugenda twogera naye gwe olufunye omulenzi n'akutegeerera n'akutwala mu wooteri n'akusuzaayo byonna n'ebikolwa abafumbo yonna n'abikukola kyokka toli muteeketeeke tonaabyeko bakakoola kamu toli muteeketeeke togenze na zirima ekikata malagala temulima byale ogenze nkalamata emutta togenze na nsuwa y'amazzi kakatiolimufumbo nga yagala bakwanjule bakyale ewammwe nolwekyo abawala mweemaliridde nnyo naye era senga olina kyewayogeddeko okuba nti omwana omuwala ng'avubuka aba n'abalabe bangi ku nsonga y'emikwano omuwala yalibadde tugeze Diana mukwano gwange yalibadde n'essimu ya bba wange kyalibadde kyabuvunanyizibwa omusajja yenna mukwano gwo bwewandibadde ogenda wa mwagalwawo tewandigenze na mukwano gwo ye Diana okuba n'essimu y'omwami wange kifu n'ogenda naye nkigobye
Ate simu ya abana yu yaji. Nti nkesi wanonya nga tafuna solo buzu. Gwe Diana umuami wogo wa mula ganti ya kunonya takufuna. Chetuba gambi. Okufuna umuami ya kuyigangeli yenyanja munyanja. Wachita gende wame na amanya kutede vunga wakato labika akubira. Akubira mama o. Nyoko wase ngawa baku kubinanzi wako. Okusingo kunonyeza kumikwana. Baja batu wana. Kuna kubideka tenine kubira mkwana gomba. Nangona yogela bilala mkwana gende bilala mkwana walala. Noriokola batagari. Nambuzo liwa. Nti ngeze kola kupalo. Nti ngeze kola. Nambuzo nti ageze kola kupalo. Na amanya kupalo vako meka kubaba azimani. Nagena namusinka na biyaya gala biyayogela. Badi hava sajia baina amadu. Bope siba fumbi ba mele na yokuli yaba sobola. E mele na wabata ajide kenja ajidia. Tenga mele. Akagambo, okoseza kagawa. Siba fumbi ba mele. Neba ya. Ye wao. Kagambo kasufu nya kutike yambi se mwaka guno. Sengeli gambo vio gete visufu nyo. Nabia. Nyo ge mazima gaka tuonda. Na ye tuchabo na abu na ge mazima tuchabo na abu. Na batu gambo ruse chitu beza kuwela disparate. Batu gamba nti abami batu nyo kubachala. Chukize nambe no zezi namba zi batu wande singa. Umami nebwana. Namba nya. Ugeno kwa sangoli munamba. Abami batu nyo. Nebu abaku kugata kubasatu. Achikugambira oluberebere Diana. Nti oli wakuna. Nti oli wakusatu. Nage nene mbakade baba kuvunanzi wako kwa wengo vunanzi wako charge. Kobo vunanzi wako muzikiti. Kobo vunanzi wako bero saba tongole. Akutwale womu tongole. Kobo vunanzi wako senga Amida Green Charity Foundation. Akulete wanga agame Diana mutwala mukazi wakuna tufungize okulwani sama. Nebali abakazi abasa tubachimanye konti Diana jari. Bachimanye Diana jari na wamele bono nyomu agalu wawo. Leo bino bela matiga bakazi bafira ne babawe ngataina bwaka abanga ina nabana nabe linga bantu basonga mbuso gabasonga bolanda bakusonze namu namazo zikirako munnamwe nenga muwaza chimu onono no mwana uwe nenga taina ne bwajiogera taina wakandikira oliyeza no batayogera ne bamulabula binga akaba nokusinga abantu onega ichi hatu watono chinga akaba zi babanyini mufu ze nina mkwano gwangu munga mchala mkuru irando kwacha wagana muli mutima. Wali lunaku lumuna linyi nabye nyenzo kugula. Jukila ntinze chine kukansolinga abantu woku gabane bizibu n'abalala. Change na chitwala. Chevasanga nga waluwa bachala batana wala bikoburu nyingabwe muliwo. Emuka bawa adameka. Ununaga matibawa ange. Ada wezike ndo kuweda kuminabili. Ya soko kudamu. Kuminabili wanga bako miyo. Nagenda meka. Nagenda sawa anga kuminemu. Owa adameka. Olina nyonyola nti owange ali wakati w'essaawa nnya ttaano olusi n'omukaaga aguweza n'agenda mmeka tera n'okuva ewakavaawo ssaawa nga ssatu oba bbiri kitundu omulala oli omulala n'aganja amidde ebiwange puroguraamu tekwatagana omukya ku makya waali ku munako ekyakedde njotakedde byakomyewo bukyali kati tamanyi tamanyi kyenva ŋŋamba ono yasooka okuŋŋamba ne mugaa kati gwo oli obubi mu bonna wanji na kaseera kuzibu obwobudde bwamanyi nti akeera bbiri adda kumi na bbiri akeera kumi n'emu akeera kumi n'emu adda kumi na bbiri ne mugamba gw'osinga obulwadde obuyi senga lwaki bwembanga baddagala andi nkunyumiza ate nayogera bambi kyali kyakusaaga nsaba ne bw'abanda bakasukaali mwetondera buli lukya lwe njogera ensonga eyo ndiramu ne mwetondera nali sibanyi bbaawe. Nangamba luwacha midanti oba wange. Chenapambo ye. Mwa malo kaya nangamba kwe goli obubi. Nangamba mwina mwa bana bameka. Nangamba basatu. Bana chiba wala. Nangamba ato yonge doku vunda. Katina nyigira. Kubanga chikyo. Ya ino mwami mkuru. Nga singo mchala. Mwami mkuru dala. Nengo mwami mkuru akoma usawa kuminabili. Chokana akira kuminemu. Yagala mtu nule mwena mwebedeko kasukari. Wofisi jige bagule sawe kuminemu. Jamu abad. Jamu aliwa. Kukuminemu fena tutambula kuminemu. Temuba jamu mkumona. Anti ya ulusa abai nabia tukiza kuofisi. Katimanya tu mwami ona abai nama kama lalage misana gari ya gaba na abali inda getuogela ko. Wanji. Bwave woli nagenda wano kuminabili kuminemu na ingira upaka sawa satu. Bande maise ngokuzo kukaka santi ya mwami wanga abai nakubanga asule wangi. Mkubu asu. Hey. Okusule uo chidala. No kuba bawo kirale bya bintu bya yawo yazika ne babaleka ne baddayo je bava. Kati kiringa ngo twogera love no bufumbo byangu njawulo. Tebikwatagana na kwatagana. Kwa bama obufumbo buvunanyizwa bwa mukama Katonda bwe twogerako
tabami babu tukwasiza bubi babu tuteeka mune batatulaga mbantu chokate lavu soro kuba no buvunanzi bobo makanga toyina lavu era no belawo no zala na abana ni bawera 10 ngo omwami alina gwa ina lavu we gwa kuina ngo buvunanzi bobaka to chigoliwa oliwa wa mikolo bicho oliwa kulaga mbantu ah wa mikolo wa ono wo wakatira wa mikolo aba wazibu abalwadde nga bazze wanji nazala achande aba wazala ze ani azze abantu ba family bajja wono no kumikolo taliyo mama anga ino buvunanzi bobafumbira Les Bagambia, tiyalwala nno nyonga afa baleta abaana bakala yonna abaana basoko kujanga balenzi bakulu ngo gandi omwami tannafa wali mu kesi yonaze nga photocopy nga taina kyatakoze mbulamu bwensi ena ayina amaka ayina abakyala abadde akola emikolo sawa atandika okugabula sawa nnya okuwera sawa munaana omukolo ne bwe guba gufaanana gutya avaawo nga buli kimu akikoze nga yitalaga nti ayiye era taina tabaddeko na mukazi we nti sawa 12 tayingira Ne mugama zwali kena ali mugama ti wali omufumbulo wa mugama njagala omusajja nga ayingira 12 nga ayingira 12 nga kwa sura waka kwajja kati ye na kituukiriza nti alina kudanga ku kitanda kye wategeka na amali senga nga tumunzika omwaka guno omupya 2-2 abami bayina ensonga gye baleetawo senga ina kyogambye nti naffe abaana abawala twanguwa omwami agenda nagamba nange njagala tubeere ffenna biki naye ofcourse ebiseera ebisinga ng'abaana bagenda otandika okubeera n'abaami okwegatta mu nsonga za kasukaali tebasooka kubuuza basenga gwolooza kyalibadde kya buvunaanyizibwa nalisoose kulinda mwami ono ajje ewaka nze okwetaba mu nsonga za kasukaali naye kasukaali kwonna ne bwe mbanze kati nenkalunga eno ebbali mba nkoze bukyamu kasukaali weetaaga ka kutegeka n'agabalimisa kino entuuyo bwe zibeerawo okozesa bw'oti ensuwa eno ogiraba mu nywa amazzi nkalamata n'etabakwata okitegeera kino omukazi takiba nakyo oluggya alwera bw'ati enkuwa zisenya naye wandibadde oziganzikira olusekese lw'enku oluyinza okusenya oluku olusekese ne lutuuka ne lukutuka wano waganzikira nga luyuuga buyuuzi luyuuga buyuuzi kakati gw'oli mu nnyumba oteredde eddakiika ne bwe ziba ssatu gwekeezi omanye ewange ne baba bakutwala eddakiika ssatu nkwata ensawo yo ne ngiyiwa ebintu byonna ne nkutegekera n'obutambala bw'omu ngalo nga butegeke naye gwe n'ogenda mu wooteri ng'omwami bw'ovaawo n'asumulula ensawo akukyawa ebidi by'abantu tebiba binene bibaganyoasumulula n'alingizaamu naye ng'ebicupa bitunudde eno kati kebera bw'okebera muyanga olwaleero onsigaza era bwe mbandizize wuwo nga ngenda ku deeti kati olina kunzijjako nsawo n'ogisigaza n'ompa endala etaliimu kyamaanyi ne ngenda n'eyo senga nga tuzika biki ebitalibadde musawo era byonna bye ŋŋandye musomo gw'omu gwokusatu mu gwokusatu abatulaba mujje tubalage ensawo tetugenda linda misomo Senga, biki ebitalibadde ensawo Senga, biki ebitalibadde musawo obucupa buno obubaluwa bw'amasimu biki ensawo z'abawala zibadibya naye abaami bagabe balekera okukebera ensawo zaffe kyokikyamu okukebera mu nsawo n'okukebera mu masimu naye kibajjako nti bakebera basolomoni mulekera okukebera ensawo z'abakyala si kya buvunaanyizibwa n'oziraba dada nkutumidde Senga, tuwela kalo ozeri ya abami na dala abami abafumbo abateka abateka guno mpia buli nyu abami omukyala bw'omu agala tandika okumuwa osobola omukutula kubalala abamutwala bw'obanga omulina omwana w'abanno nga ddala olaba nti omumalira biseera guno mwaka mupya tetwagala kusigaza mwana wa banno ate kumugeya kumulumiriza bw'ali mulwadde oba buli lw'odda n'omukebeza omusaayi buli lunaku
ebyo byonna twagala biveewo, salawo mangu, muleete ku muntu amulinako obuvunaanyizibwa. Webange waba ow'omuwala wala nnyo bannaddiini bonna mu ggwanga, nze ngenze njogera nabo mikwano gyange. Era mulaba emisomo egimu mubaamu bafaaza, mubaamu basheehi, mubaamu baani, mbaleeta lwa nsonga bbalaga. Ate waliyo n'abalala abakola obufumbo ekitongole weekiri, looza mu mwezi gw'okusatu nja kutambula nakyo ekiraga nti omuntu ne wabanga aze mangu wano, tusobola obutagenda mu ddiini mangu, yeeyo satifikeeti esooka erume oluvannyuma lw'okukyala beewo. Weekakase Udayana w'oteeka akatambaala watuufu. W'osimula engatto zodda munnange onoosimula naye onoosimulan'okomawanga buli w'osimula w'ova oddamu n'ogenda n'osimula ewalala, n'ovaawo n'ogenda n'osimula ewalala. Olwekyo abaana abawala abandaba, mukomye omuze gw'okwesitula ng'abalwadde ne mwetwala mu bufumbo. Kaluma nnyo mulwadde nti yeetwala mu ddwaliro. Kati nammwe mulaga nti ekibaluma kibalumanamaanyi. Programu kasukali wetu yabadde lunaku olwaleero musulemu. Kibaluma namaanyi. Mweraba.